Sentebwa disitulikiti ya Butambala, Nambo wa Rashida, agambye nti ensimbi nyingi nnyo ze bafiriddwa polisi bwe linyegere mu mikolo gyonna ku lw'abakyala. Tuyisa miliyoni emu. Bwe tuongerako ssente ezava mu ministry miliyoni ssente ze miliyoni nnya zonna twamala dozi processinga era buli kimu tubadde twakimaze. Abakyala bano b'olaba babadde bagenda okuselebureti ng'abamu baasuze bafumba bategese ebintu byabwe bagenda okutunda mu mukolo gw'abakyala. Kyannaku nti omukolo bagusazizzaamu. Naye era njagala basaasira nti ye Uganda gye bakola ki gye balimu. Twerwaneko okulaba nga tukyusa embeera y'eggwanga kuba tetugenda kutambulira mu bulamu buno obw'obunkenke ebbanga lyonna. Omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Butambala, Hajjat Aisha Kabanda Nalule, akinogaanyizza nti guno omulundi gwakutaano nga batwala ebyokwerinda e Butambala bayimirize okukuza olunaku lw'abakyala nga beekwasa ensonga ezitaliimu. Omubaka Kabanda aweze obutassa mu mukono ku nsonga ezikwata ku bakyala b'e Butambala. Kubeera wano nange negatte kubajjuza ttooyi ya maama ono, nze nnyina ttooyi eyange. Abantu abayiseemu nja kudda mpite mu bantu, abantu mbagumye ntusobola okubeerawo kubanga abantu batidde. Ngenda kubayitamu mbayitemu mu style endala ate tukole omukolo. Kati ala DCA kwasizza nti guno omukolo gwa district kubanga it's a district function. Ngenda kubeera rezange Gomba ka parliament ndaba what's going to happen. Ngenda kujja wano ne Robert Kyagulanyi Center mu ndina kujja wano ne Mpuuga leader of opposition ngenda kujja wano ne members ba parliament bonna. Tulina mandate nga baka parliament okuba enkiiko mu constituencies zaabwe. Kati obeena bagamba nti district function. Tekusobola kubaako nga tekuliko kubanga ba district. Kati I'm going to come back as a member of parliament and I will come back with colleagues. Polisi eyiriddwa nga bukya okwetoola ekisaawe takiza muntu yenna ayingira era nga buli kalyango akayingira ekisaawe kabaddemu abasirikale. Bakira twala ebyokwerinda e Butambala RDC Sulaiman era nga bw'atuuse Gombe ayogeddeko ne bannamawulire. Ategeeza nti bakikoze okuyimiriza olunaku luno kuba babadde bakitegeddeko nti leero aba NUP babadde n'okwekalakaasa. Baali beeteekateeka okwekalakaasa banu. Ne tulabanga tetujja kuba na mikolo ng'ate waliwo n'abeekalakaasa. So ku lunaku lw'omukaaga ne tutuulanga district intelligence team ate ne tuyita n'abakulembeze bonna. Nze kennyini nakubira Honorable Aisha Kabanda, ne nkubira chairperson wa district, ne nkubira ne chairperson wa women council, ne mpita ne kawo ne stakeholders bonna ne tutuula ne tukola resolution ne tugamba nti olw'okuba olunaku olwo tusuubirako okwekalakaasa emikolo gy'abakyala katugiyimirize era nsuubira nti bino ebinaabiwedde tugenda kuddamu tutuule tusalewo olunaku olutuufu lwe tunaafuna emikolo gy'abakyala ebyo. Ayakasizza nti baakuddamu okuteeka olunaku olulala singa embeera eno enaaba eteredde. Alamudde ku bakyala abakolera mu butale nga babadde balaze okunyolwa kwabwe. Okusinziira ku pulogulaamu zaabwe tutabadde tuwulira nti bagenda kulemesa abantu okugula amaduuka n'ebintu ebirala ensonga lwaki tulikwala ati. Bwe tuwulira obuzibu wonna tubeere nga twaŋŋanga oyo yenna atabangula emirembe Butambala tujagala okubeera nga temuli muntu atataganyizibwa. Atuuse mu kifo wennyini kyokka n'alemesebwa okubaako ky'akola nga banalabiddwako nga banyisiganya ebigambo n'abasirikale oluvannyuma yogeddeko n'abannamawulire ku nsonga eno. Ate bo abakyala abadde bategese ebyokutunda balaze okusoomoozebwa kwabwe. Tusamba emipiira nga tumanyi olunaku lwaffe lwakusanyuka kati babigyewo tukole tutya? Mbadde mufumbye emmere. Twafumbye emmere ne tugula ente nga tumanyi tulina okusanyuka. Naye ng'ate bw'ogenda okwetegereza ennyo kitegeeza Butambala bagenda gireka nnyo emabega ate kiteetaagisa. Kitegeeza Butambala talinako weegenda kutuuka. Kubanga buli ekibeerawo Butambala bagiteekera ddala emabega ennyo nga biviira ddala kubala disi abali mu kitundu ng'ate baada nzaalo bazaalibwa. Twalesinze naye mukama bwatu kwagese. Batwali twakola practice. Kusamba, kuzanyo, nga byonna weebiri. Baali tulemesezza ne tutawakala. Noeli ni Kulabako, Delta TV, Amasukkulumu.